Yes, butevu mpandiza kati kano kufali TV ujinga kusabu subscribing ato mpede video nuka like ato sikalinga of following Fali TV ujimbanga la nyiwa asola azu na nyomu sinzi ufanga mjie kumilako bajita Fali TV uji banayoganda basinzi za mguanga lia Canada banayoganda basinzi za mguanga lia Saudi Arabia banayoganda basinzi za mguanga lia Abu Dhabi mguanga lia imbanga la nyomuguanga lia Qatar Bahrain Doha Oman mbatu midoko mwenye wakati kufanga mjie kumilako bajita Fali TV uji updates imbana zo bulikati butawa yongele kumfollowinga updates ojia kuwa osifuna bulikisira njia kuwa nzikutu usako ilange saa weno nkede ku website yemu ilange na website yemu kwezi website esichasi nzo kuwa nazifurumia ama ulide agam okwetu ule nsiyo na yona website yeno bajitia worldwide news eno ilaza ama ulide Gamaudi agukatagana kukakoza Lwarence nga kinaga nti polisi yegwanga lya UK eyingidde mu nsonga za Kakooza Lwarence bannange nsaba nga omuntu aludde kugamba muntu afa n'alwa mawulire kinaga nti Kakooza Lwarence ayinza okufuna obwenkanya gamazima ensonga za Kakooza Lwarence bunaku olukyazongera kulanda tugenda mu wiki namba nga tuli mu nsonga za Kakooza Lwarence website yenu bagita worldwide news eraga nti polisi ya UK yayingidde mu nsonga za Kakooza Lwarence olw'ensonga nti yabadde mutuuze waabwe yabadde muntu waabwe omanyi bisesimba omuntu bwogenda mu ggwanga erimu n'ozimbamu ennyumba n'ozimbamu ennyumba kasita ozimbamu ennyumba bwoti gavumenti ebekulinako obuyinza era ofuna obuzibu bonnabona kiba kikakatako era Kakooza Lwarence newankubadde obuzibu yafunire mu ggwanga Uganda naye yabadde mutuuze waabwe era essaawa bwino batandise dda okukeberakebera makaage ate abamu bagamba nti kugamambu yali se akoze suicide mbu ayinza okuba yaliko akoze suicide note ey'okwetta ng'agireka mu ggwanga lya UK era nisa okuyita era kati poliisi eyo era ayinza okunoonyeza naye egambye kebeko kyekola bakwataganye wamu nekine poliisi yeggwanga lya Uganda naye nga poliisi ya UK egenda kusinziira mu ggwanga eryeri naye ate singa okuntabula poliisi ya UK kiki egenda okuzuula mu ggwanga lya UK tomanya wayinza okubaawo byyinza okuzuula ebituufu tomanyayo osanga bwenegatamu zina ensonga tomanya ziyinza okugguka naye nga essaawa zino kiraga nti Namwandu ye bakyali ku CPS ne manager w'ekifo n'asikaali kusane kirina bakyali ku CPS mu Kampala naye ng'essaawa eno poliisi ya UK nga yembagambye eyingidde mu nsonga za Kakooza Lwarence olw'ensonga nti yali muntu waabwe gavumenti ye bemulinako obuyinza beegaseemukko babeeko kye bakola ku nsonga za Kakooza Lwarence nja ningamba kalo singa oba poliisi ya UK yali yabiyingira mudda nijja neyekata ku ye Uganda eno mu ggwanga Uganda tomanya osangayo bayinamukko ebi ebisinga kubya poliisi ya wano wa poliisi ya wano eraga nti enoonyereza neye kale ne poliisi ya wano erina kyekozeeko ekirabibwako kale erina kyekozeeko ekirabibwako naye nga tinakutuuka bulungi ku kinyuzi newankubadde kale ekutte abasinga beerumiriza maneja bamina asikali baamukutte adduka oyo baamukutte bakozeeko ko naye nga ne poliisi ya UK kayegatteko kosanga ekiro kino kiyinza okugguka Kakooza yeetaaga afuna obwenkanya Kakooza Lwarence omugenzi yeetaaga afuna obwenkanya omusajja ono eriyo ebirandi byakazuuka nti baatugamutuge ne bamusuula mazzi babuzebuze ojulize nti yafudde ki mazzi bannange ensonga za Kakooza Lwarence bannayuganda zikutte wansi ne waggulu ate zino ensonga zikyatambulatambula nnyo kubanga ono omusajja ye alabika teyeefiira polisi ya UK yebiyingiddemu kati kugambye mawulire gano gakedde ku trendinga ku worldwide news website bagiyita worldwide news website yo efunye mawulire ate agesigika okwetuula ensi yonna yonna ate bisee singa tetera kuteekayo mawulire nga siga amaanyi kati kala mawulire g'amaanyi nnyo amawulire olwo omusajja wadde musajja wa maanyi nnyo business man Kakooza Lwarence naye ng'omukazi ye nabwami Justin ye bannange ye bibi nnyo kusaidia kuba ebintu ebisika binana bisonga mu ye olunwe balusonga mu ye naye katwinde poliisi ya UK bwenaaba yeegaseemu tomanyi oba ensonga ziyinza okutambula kira nezitambula bulungi nnyo naye nga kiraga nti yeegaseemu mu nsonga za Kakooza Lwarence olw'ensonga nti yali mutuuze wa ggwanga lya UK omuntu otukira okuzimba ennyumba mu ggwanga oba ofuuse mutuuze wamwe era gavumenti ebyokubalanga omuntu ebyokubalanga munnansi w'eggwanga eyo kale manyi musesinga omuntu asobola okufuuka citizen by birth asobola okufuuka citizen nga mukwewandiisa mukwewandiisa oli asobola okufuuka citizen mu bintu bingi nnyo n'okufuna obutuuze mu ggwanga eri muntu aba afuuse munnansi w'eryo ggwanga Kakooza Lwarence abadde aludde mu ggwanga lya UK
yandoze kolenge ekifananya echo njemu kifananya wede kitwe kitambuzibwa ku mitimbagano ikiraga polisi ya UK ngeyingide mu nsongeze kifananya echo kyabasajja abasirikali abigwanga lya UK nenge saa zino bambi Kakooza Lwarence yetaga afune obwenkanya nenge songa zo zikyalanda zenya kubambibwa mnoonyeza mbatuseko bikyemi n'abitambudde ku nsonga eno nenga ensonga ye kyalanda tukenda mu wiki namba tuli ku nsonga zino ate nga zikya trendinga kubanga beetaga bamanyi ani yamutta wabati yafa mazzi baba yafa mazzi ani yamusuula mazzi beetaga bafune obutambi banange kitalo nyo bambi kya Kakooza Lwarence RIP Kakooza Lwarence awumule mirembe Kakooza Lwarence nenge emisonga zizo zikyalanda ina kusabu subscribing atuwa mpele video nukala kipolisi ya yuki ndozo ujile njida kifana nishu wada kitambuzi wanyo ku website zisinga na ku social media ni platform zisinga za mauli nga chila gaba serikali ba polisi ya UK nga ba yingide musonga za Kakooza Lwarence wabade wali ku duty nga ba mgoza nga ba wayao ya mbagenda chikola batia mbagenda chikola batia kapisawe katunda Kakooza afne obwenkanya kapisawe katunda polisi ya UK ebi wobude ebiwele mwene mebiva mangu musubscribing mwela.